mwase mtiano na tela abalunji abampuliriza mwe balikuwa kumira ku Projourn Media TV kwa tana wakulabi katina tela ogena maso o subscribing kankusabe uchikole mbwangu nyonso wolo kutusaka mwlega fagabira kagwawo mbwangu zala njaga lo kutegeza nti muganda wafe amanyiki duanga Isma Olaxes oba blogger wa NRM mchisira chino wenjo giri la yadu kizidua mudua lilo mbwangu zala murade nyonyo nyombera yesinu nji na yebio nebi gambi wanti ya fudeba nange tana wakulabi katina tela aki lila ekaganga achari mula mukete na ye wabula echiri u muluwade nyonyonyonga mchulida ya fudeyo na postinga ku Facebook page ye na tegeza ntibanange bafani bange mwena mwena mbega ili demgene masono kunsavida kubanga obulamu bwange sibulu unji nakamu nakatono nduwade era yageze maso natekayo echifananyi ngalino msawo amutadeko kanula elanga mutunu ulidenga chila gida delanti omwami ono embeera ye sinunji oba blogono amanyi kujo kubira anti supporter nyonyonyo omkuku tivu enyo wa NRM ono Isma muwagizi wa NRM nyonyonyo mwena mwena basinga mumu manye bulungi na ye ekisera kino embera ye sinungi kigambibwa anti oluvanyuma lw'omwami ono okufirwa ko omulimu gwe ne Home Connect Properties Uganda Limited ogwo kubira ambassador wayo okuvirwa ko omulimu gwe saako no oluvanyuma lw'okulabika anti waliwo video gye yakoze ngavu mirira government eno eliko bwatyo ngati wanaita na kaseda embera yeneberanga mbi nnyonyonga bwochulira eddwaliro lyali mutelina bakumanyibwa bulungi dwaliro ki lyali mu kisera kino naye avudde ne yekubira omulanga wadde tanaba kuwayo kwatukiriza dwaliro ki mwali agenze maso nategeza nti banange mu musabire kubanga embera ye sinungi embera ye eyungula amaziga omwami ono Isma Olaxes mwina mumanyi bulungi singa na dzala babloga mumu tegira bulungi embeeraze obulamu we yeye kuvadza muwagizi nyonyo wa NRM na ye akasera kano waloka video aka muzonye muko katono nyo walio ka video akavuddeyo emabega kawo keyakoze era olinako regulondoza mwena mwena mwakalabyeko omwami ono ngavumirira ebikola ebibi ebigenda maso nokulabikira nagamba ye tachali muwagizi wa NRM ngabwayogera naye mwena mwena mumanyi bulungi nti a supportinga NRM mukisera kino wenjogerera tali bulungi mulwadde nyonyonyo ngabwo kyuliranga wenkutegezeza ife wano ku Projourn Media TV tujja kuba tukuongerayo okuwa amawulire amalala manji nyonyo maitirivu waga kwa tagana kunsonge eno. Tosanye kula wikanti na telo genda maso ogasiwe kubanga manji nyonga wachulida. Tuleta maitirivu nyona yoso ulo kugenda. Kone we ungula muko katini no genda no visitinga kwa website ya fema. Nyiki dunga projourn.media.com wala maulide amalunji nyagi entertainment. Gota sanye kula wikanti na tela. Ogenda maso usiwe gweye kumidi Dubai kata Saudi Arabia. Bare isobola kulekera awo. Buta kubuza kubanga mwana atugwe. Oli watabu nyo nawe muna Uganda tukubuzako webali na tsera gena masongo tuwagira wano ku Projourn Media TV webali kulabika nti na tsera ojie kumide kubanga fe abaina amawulire amanyovu enyogo tasanye na kulabika nti na tsera gena maso osiwe ebya Isma Olaxes njaga kutegeza nti bibi nyonyonyo kati wenjogerera mulwade nyonga bwochulira na yeta naba kulabika nti na tsera atuva ku maso mwongere kulabika nti mugena maso nokumusabira asobola kusaba musabira asobola kusala nawe jeyo musalo asobola kulabika nti te blogger ono wa NRM umteka masoga mkama nyongero kutegeza ntika maloso kunyo wano kumazi kanzige.